chali na we na we chali nange ku BBS Terefayina ya program ya zokoka nensonga sentongo Frederick Lugonvu tulini ba City Sites Limited bano bakuyamba ko kubango vambo pang sabagama nti mukanange gowe na joli chabulabe nnyo era chabuswavu okuweze miaka 30 mwana wobulenzi ngo chali muzigongo sula kuzagundi nga City Sites Limited weli bagama nti kunganya bitundu nkaga ku buli 10 gendo okufuna ttaka mu estate yo dajo ya gala bajja kusasulira ke bitundu anaku buli 10 osasule mpola mpola ayete bakoma kwecho bagama nti munango etandika no okuzimba wadenga tuna malayo ne weyambisa polotiyo nga tuna malayo ne banafa ba City Sites Limited bekwate bajja kuyamba okubango bambupangisa ojja kubasanga ku ofisi zabwe zenjawulo okuline mukono nenge namba esimu kweri ku screen osobola okubakubirako okumanya ensonga zonna nga bwe zitambula na Basti Sites Limited. Yetukuma kwecho Hillview Primary School Matanga njagala kutegeza gwe n'omuzadde aliyo ngono nsomero mugenda okuteeka omwana we erigenda okumuwa essanyu erigenda okumweyagaza omwana waabeere nga ali kusomero ninga alinga ali ewaka. Mutwale ku Hillview Primary School Matanga Masaka City tojja kwejjusa abaana balabirirwa bulungi bayisibwa bulungi bayina de ne boarding de kuma ku P4 ate nga boarding etandikira ku P1 mpaka P7. Okuwandisa abayizi kugenda mu maaso okuva ku kibiina ekisooka paka ku kibiina ekyomukaaga genda ku Hillview Primary School Matanga obagambe nti bannaye njagala omwana wange asomereko wano ebisale byabwe bisoboka beeyi eri wansi ate nga bawuliriza omuzadde n'olwekyo omwana bw'omutwala ku Hillview tojja kwejjusa omufaliso omwana agusangayo uniform ya seti 7 muli zasomeramu zasibamu zasabiramu zonna zisanga ku ssomero ku bwereere bina akina bafu, bidomola, masowa, n'ebikopo omwana abisanga ku ssomero talina kyatwala ku ssomero omwana agenda bugenzi na bitabo bye okubanga asoma ate nzikiriza nti mutamu emu yokka obeera omaze okulaba enjawulo y'omwana owa Hillview Primary School Matanga Masaka City. Okumanya ebisingawo bakubire ku simu kuba ku simu ya head teacher eya 0750 nkaga mubiri 0720 0750 nkaga mubiri 0720 oba ku simu y'essomero eya 0752 nkaga munya 7420 mubiri 0752 nkaga munya 7420 mubiri ye Hillview Primary School Matanga bangambi bagenda Mombasa tebajja kundeka kwagala butayagala abaana bagenda kusoma mu gwange lya Kenya na somero donji twala yo mwana wo tojja kwejjusa Lugonvu nze gambi ku lwokutaano Kanyanya tegeze ekitundu kyonna bagambye nti ku lwokutaano ekyabadde ku Club Ambiance Bukesa biwero buwero BBS Terefayina at 7 tukyagenda maaso n'okuyisa ebikujjuko tugenda kubeera ku Happy Boys e Busega ngenaku z'omwezi 5 lujja kuba lwakutaano omwezi ogwokutaano tujja kuba ku Happy Boys e Busega nga kyetinda n'olwekyo kugamba nti muganange kw'olwo lumyuse enguudo zonna eziyita okuroundabout y'e Busega muno nnyo wala gye muyita BBS egenda kuba ng'esazeeko ate nga tutalaga ebitundu eby'enjawulo ab'embalala mutulinde ab'emityana tujja kubeera mu Ambiance tujja kusooka kuzannya mu mpira n'embona ab'emasaka mutulinde tujja kusooka kuzannya na Sentinel na Radio Budu njja kubeera mu ggoolo n'ebitundu ebirala mutulinde ku lwokutaano ngenda kuza omwezi 5 tugenda kubeera ku Happy Boys e Busega okuyingira kwa bwerere ebyokulya n'okunywa BBS mujebuzi mubirenga mufuna amasanyu abayimbi bangi abagenda okubeera ba presenter bonna bomanyi ne botamanya ba BBS bajja kugwira ku Happy Boys e Busega ogana ngembazira Tony angambye nti mwana wa tata nange bagambye nti ku lwomukaga enkera nga muvuddeyo njja kubeera ku kyengera summit bazira Tony experience TMT experience webale nnyo obutava ku BBS Terefayina ajja kubeera ku summit yawe kyengera mu binyanya nyanya ne timu ye yonna mwebale nnyo mwebalire lero mwana wa wakawano mbazira Tony webale nnyo webalire ddala tukyali ne mukuru John Kakungulu Walugembe senkulu wa Federation of Small and Medium Sized Enterprises Limited ono ye senkulu w'ekibiina ekitwala n'okwogerera eddoboozi ly'abalina bu business obutonotono n'obwo obutandisa okusomoka bw'oba ng'okimanyi nti omwaka totunda bukadde 36 toyingiza bukadde 36 ogwa mu bbo bw'oba ng'okimanyi nti kampuni gy'oyina tezuka abakozi 10 ogwa mu bbo naye ebibuuzo bingi abadde atugamba ku ssente ziri mu banka z'osobola okwewola ku magoba ga bitundu 10 ku buli 10 twabiraba ku nsonga ya kasooli abanene beegabanya ssente gavumenti ze yafulumye okugula kasooli ku bantu mugenda kikola mutyo okubanga ku mulundi guno abanene n'abeefuula nti bo bamanyi ensonga zona tebanyigiriza bana abaana
n'abakyala n'abaami abali mu business obutono. Anti kati kye kituwalirizza okuvaayo ogamba abantu nti bannange omukisa weguli, kuba ekitawanya abantu bulijjo nti abanene bategeera ku mikisa gino abatono ne batakola ki. Ne watabaayo omuntu agamba batono nti bannange muli eyo katubabbireko. Wali ekiriwo na kino kati neweesa kati kankwekyo okulabirako we wali essente endala ze bayita agricultural credit facility kuyamba abantu abali mu bulimu okitegedde naye twabadde embala eyo ne twatugamba nti abantu embala bafunye ku ssente zokulwaki kati naffe katubagambe ezo gye ziri naze za agricultural credit facility twala obudde kweganze nyinza obutakubuli kuba kiyinza obutaana kadde kulambulira nsonga yonna yonna naye gwe kitegeere nti we wali akasente ensimbi ez'enjawulo gavumenti zeetaddewo okulaba nti ziyamba ku bantu naye of course tezimala ssente entono kuba bw'otunira abantu addukanya bizinesi zonna n'ogaba bawadde biliyoni bibiri zokka ssente tuyina billions bibiri gavumenti zeyasaba gavumenti yateekawo 10 banks nezireeta 10 kati awamu ziri biliyoni bibiri naye baakagabako biliyoni 5 zokka okumala emyaka egi biliyoni 19.5 yes zikyaliyo okiwulidde kati ensonga eyo kuba kati ziyinza okulwawo obunafu bwa bano abali wansi mu business zino be batafayo kulondoola obunafu buli ku levo za njawulo buli ku levo yaffe abaddukanya business nti tetufaayo nnyo okutegeera mikisa giki gyensobola okuganyulwamu then obunafu ne bufa ku levo ya banks tinazo nga bwe nkunyonyodde wano ziba tezifuna nnyo kuba amagoba matono bitundu 10 ku buli 10 kati ne bwoba gwe mwami lugumbu nga gwaddukanya banka yo zino tozisanyukira nnyo oyina ziri ez'ebitundu 3 ku buli 10 aha zirizo soso waza kuboyagala abantu basooke batwale ziri nga tebanakudda ku zino mwakirondoddeko okulaba nga banka tezeeyambisa mukisa guno okwata ssente z'abano bamufuna mpola baziteeke side eri bazibawole ku makoba amangi obutazidaivatinga ekyo nakyo kisoboka naye juzi twabadde mu lukunga na Bank of Uganda nga negamba nti ate kisoboka ffe tuzirondoola so bwebe yogedde pawote tuba tetusobola kuzzaayo kigambo naye njagala bannaffe abaddukanya business ensonga eyo bagitwale nga nkulu n'ekirala batwale opportunities zino endala ze njogeddeko nazo nga nkulu singa lugonvu ngenda mu banka yonna ne mbagamba nti nonye ku ssente zaffe ez'abamufuna is a small business recovery fund ne bwe mba simanyi kyogera kubanga bali mu business eyo sibasomi kituufu nnyo banka n'engamba tezirimu n'engenda ku yokubiri n'engamba kyekimu n'engenda ku yokusatu n'engamba kyekimu nzirukirawo nga ekisooka basobola okwekubira omulanga ku Bank of Uganda naye bwe baba batiddeyo naffe kenyini basobola naffe basobola tunoonya waliwo bode yali avugako ntuka ku Bank of Uganda nteeka masa enda ku posta nga wano tebayimirira so baba sobolo tunoonya federation tuli ku mutimbagano ofisi zaffe ziri ntinda ne simu njagireka lwakuba oluusi gayitirira n'ole mukola naye simu njagireka bambi kuba tokuba te kumbuza kwa singa bakuba nti nakuulidde ku BBS kati nyonyola ekyo kiba kizibu negwe kuba nga wagenze mu banka n'ofuna obuzibu then nze bwonkubira mba nsobola okukuwa engeri gy'osobola ssente zino zaba batandisewo business temukirowooza nti waliwo abagezigezi kubanga business ezisinga ezoogerwako nyingi teziri registered temulowooza nti waliwo abagenda okweyambisa olukujukuju nga talina bizinensi yonna agenda afuna ssente ezo ng'ovudde kuba nti alina account mu bank eyo bamumonitoringa batya talina business registered kati ababanka bwe bateeka okukola kye tuyita due diligence naye ekisinga obukulu bino byosi byakwewandiisa kubeera bwe twali tudizayininga ssente zino ffe twali mu lukuŋŋaana tugamba buleeta ebintu bya registration abantu abasinga tebakozeeki tebewandiisizza so ekikulu oli addukanya business muyambe bwaba addukanya business mu kifo ky'okwekwasa ate yeewandiisawa yeewandiisawali no ebyo bijja kuba bijja tutwalira obudde bungi so oli aleme kutya lwakuba teyeewandiisizza butagenda kukola ki kubuuza ku nsimbi zino
waliwo kusomozebwa banji bali mu byalo muina mwenteekateeka nga federation abantu bano kubanga tulaba abauma bakola emyoleso basisinkana ne bateesa kubibanyigiriza namwe mutera okubaako n'ensisinkana ezo buli July omwezi gw'omusanvu tuba n'olukungana tuyita SME week era tunatera okuteekayo obulango abantu tubayite kuba mu SME week tuba n'omwoleso ate tuba n'olukungana abantu ne batuula ne boogera ki ekitunyiga wewe twandiyagadde abantu batuyambe si gavumenti yokka naye n'abantu abalala kuba abantu abayamba ba businesses entuno bo be bangi so olukungana olwo mu July mbadde mbasaba era lugenda kubaayo mu July era nja kudda ku BBS nnyonnyola abantu ki kye bateekeddwa okukola okulanga beetaba mu lukungana olwo naye kikulu olukungana lujja kuba lwa bwereere Wafete tu already ina business yontono onyigirizibwa tefe twagala kuteekako mugugumulala eti ale tuwe center ate kolachi fesi wetu kola era services za fesi singa za bwerere nokwegata ku kibina cha federation cha bwerere okuba bukubi simu ne tukuwandisa ngoli member techiba ko center enti ate tuwe zino tuwe zili waliwo kubuzabuzibwa olibwa aurian small and medium enterprises ya tunulira obuduuka duuka buno obwengoye abamakolero ne bejjamu abasinga bagwe ate bagwa wamwa abasinga bagwe businesses etali ntono mu Uganda ntono nnyo ebitundu tebisukka bitano ku buli kikumi ku business tuyina zonna zonna mu ggwanga so kitegeeza businesses ezisinga mu Uganda zigwe oli ayinza okwera abantu munene ku kyalo naye ate si munene ku byenfuna by'eggwanga nga ffe bwe tukola ki bwe tubitunuulira so nga bwe nannyonnyodde oba tulina abakozi basukka 10 ogwenu nga tumaliriza tulungamye ku kino waliwo omuntu ye nga talina business naye nga alina business idea obanga yayinako business neegwa naye yayagala kuddamu okusituka aqualifying okufuna ku sekizi ntaqualifyinga naye ajje ffe tumuyambe oba tulina nga bwe njogedde sibadde nakakisa kunyonnyola mikisa janjawulo gye tulina mu kulaba nti tuyamba businesses naye asobola okujja ne tumuwa ku magezi ne tumusindika gundi wetaaga kino genda mbali bayinza okuyamba kino kijja kutomeza already ekyakusuula lwaki kiyinza okudda mu kikusuule lwaki totunulidde business ndala gwayagala okwewola ng'otandika lwaki tolinzeeko okiwulidde ate abantu mbayigirize yes manyi oluusi tembagamba nayege mazima agaka omuntu atandika business teyeewola Cause obo oyingidde risk singa ebwo ogenda kujjawo ezizaayo naye bingi ebyetaaga okwogera kunzikiriza okuba nti obaoliawo natuwayo olunaku olulala okwongera kumulungula ku federation nga yo miganyulo ki muri gyesalinga oli ayina kuba memba obanze kasama ngangwa wamu already ndi memba kiba kirungi n'oli gyesenga ntuba nesimu yo wakati emikisa bwe gijja tusokera mu list yaffe gundi twafunye omukisa guno nkola nti okwerejistering osobola okugenda ku mutimbagano oba osobola okuba esimu kanji some 0 musanvu musanvu nya kumi na nya samvu munana kaga munya bwe nkuba kweyomba njogera obo mfunye oluso of course mba meeting oluso mba program ngazi nonesi kwata bwe kiba bwe kitu nzo kumpeleza ka message ka WhatsApp ka message kanguanye okay sibula muna Uganda banafe bana Uganda banafe katusubire nti bye muulidde bibagasiza ekisinga obukulu twagala businesses za muzi kule kwa businesses za muzi kula wadde gojira bantu naye kigasanye gwanga tutondawo emirimu tusasula emisolo kwegabuli omwaganyulwa so n'olwekyo business yo gitwale ng'ekikulu era katusuubire nti ojja kuteekayo omwoyo okuyiga ku federation n'okwegatta ku bitongole ebyenjawulo federation n'ebitongole ebirala ebigezaako okuyamba okulaba nti kyokola kikulu webali nnyo webalire ddala sinza kweyongerayo akadde kakane dakiika ebulanga 6:07 okubanga tuyingira essaawa nya ezamakya g'olunaku lwemali n'omukulu John Kakungulu Walugembe tulungamizza bulungi ku nteekateeka federation ya small federation of small and medium size enterprises Uganda bano baliwo okuyamba eddoboozi
okufoke dobozi ya babaina business entonotono ezita andikira dala neze zisumu semu kone enga tisindatuka mzaba liba ababede ba mkwano ba mandela kastoba ngo chimayi nti mubantu bokoze soli mubantu chukumi okuda wansogwa mtulu balino bubango chimayi nti omwako ingiza sente ezita suka bukadebisa tumunkaga na woli mtulu balino osobola okwebu zake nsonga ezisinga goli yao zota tegedde bulungi ku simu yabwe ya 0774 14 78 nkaga munya 0774 14 78 nkaga mu 8 waruwa inzoga taina ka Airtel ukitegeza anti toli serious kucho yaga omuntu yenabuza taina ka Airtel toba serious bado inako yagala maliriza nako banafe kamba kamba obaje badaya galo baba no chengeza ko gabana fenti okuta business za fezi no chintu chikulu nyo na dala babubuka gezaako tomalaga gama anti bintu byagana Uganda yagana gezaako ononye no buyambi kale bigane buganyi nengo kozechi ngogezezaako we bale nyewe bale dala nze sentongo Frederick Lugonvu njagala kubagaliza ebirunje ebyere lunako lunjo obwanguzi ne okula kula na happy boys ngenda kuzo mwezi 5 May tugenda kubera ku happy boys busega kigenda kutokotanga sichi sanikire ba presenter bona ba BBS Terefayina abayimbi abenjalo ba comedian babi kuku jubanyo ja kubango bafuna ate ku lunako lwange na kuzo mwezi 5 lojja kubalwa ku 5 olwokutano lusoka mwezi ogwokutano tugenda kubera ku happy boys Ebusega munteka teka BBS Terefayina at 7 Embala tujja ku Agip Motel Masaka tujja ku Ambiance Michana tujja ku Ambiance nebitundu ebirala tujja kubanga oboli awo gye tuli nga tutambuza enteka teka za fene jinja ne mukono tujja kubera fena mubere bulungi okay TMT Live Experience chengera mbazira tone agenda kubera wali ku chengera summit na kuzo mwezi genda kubera mukaga omwezi ogwokutano bagamba nti mugana agenda ya wasajja wa amanyi nyoba na masaka mbazira tone TMT Live Experience ateka omanya nti mbazira wali ne suna beni abawe binyanyanya bibao na bayimbi abenjawulo bajja kubira otugene tumuwagira taina tabu musajja wakabaka taina tabu mu basajja bembadde nawe taina tabu genda yo okuyingira mutwalo gwokka kigenda kutoka tanga sanikire mwagala events ne